Finally, kanka kamazine yetu ndira familia ya tamale mirundi ogenda kubanga obifuna masa okasuku na ye muina nga akakasiriza ddala tamale mirundi junior atwala kanka kamukoti byonna ogenda kubanga obifuna masa mama wa tamale mirundi junior banage na ye kyetagisa nga mwerabidde ko Bobi Wine Calvin Kayanja kyamukoze obusungu bungi nnyo nyini ddala mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange kasubire nti muli bulungi ba mikwano nga enkola ya fe mbasaba video no mujimpele like era ni saba gwe wina atanda ba subscribinga wano ku Sovia News Extra mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell limesu wanga byonna byemba nteeka yo wano ku Sovia News Extra ninyumira okusabira mu mwena abaradi abakosef kosefu tisabe kisa kya mukama ati kibatuukeko ba mikwano sigenda kuluisa era nga wamaga leero tugatandise ne kanka kakaka kono twasemba okumulaba wamanga ina yeekala kasanga ina obusungu era yagamba singa obwo obudde abikwata ku tamale mirundi junior kwegamandowooza bandi badde bamumujjako mu ngalo nga mufu naye munnanga yogera ebintu bingi nnyo n'avuma maama wa tamale mirundi junior n'amwanika n'atuuka n'okugamba nti abasajja baamukozesa mikwano gya tamale mirundi senior teyakoma ku ekyo n'agamba nti ne tamale mirundi junior si mwana w'ekyekika munnange ate mulowooza tebaamutadde kayinja tamale nkanka kapita abadde omuweereza era aludde ne Joseph Tamale Mirundi Senior mfuka midde mu maaso gammwe era nga mfuka midde okuleeta okwetonda kwaffe eri ebigambo ebyayitira ku mikutu gyaffe ku lw'omugenzi Tamale Mirundi ebyakunyiiza tweto bwatyo munaye kanka kate avuddeyo ne yeetonda toli wa famire naye ate wenu yasanguza ebyama bya famire ngugamba ng'osinga ne bannanyinimu oba ng'osinga n'omukulu akulira ekika ekyo nno mukyetondera ddala kale bwe tuli bwe tweyongerayo ne sister junior brandi mugobe brandi mulekwa munange naye nno yabaddeyo ku show ya Shiba Kalungi era nga yabadde ne bannesha Romo Frank Atambi Kasuko manyi bo tebeereka wamanga vibe eri etya naye maaso wano ate Kasuku muina nga atunyonyola nga agamba nti Tamale Mirundi Junior wadde kaka kayeetonze naye ye yasazeewo ate ensonga zigwere mu kkooti nti tayinza kuweebuula maama we bwatyo mbu ye yali badde amuvuma nga bw'ayagala naye zino ensonga n'ataziyingizamu maama we bannanga omusajja yasensebula maama wa Junior kwegamba nange ne mpulira nga kinnumesi bannange nange ekita ekikwatagana ku muzadde tugwa dro nze nga nze nkola That's a missing yeah, because it. During what time? Tamale's last day. No. He did the video yesterday. And he has they released it. It's trending on TikTok. I think he has pulled it down from his channel because it is bad. It is bashing Junior's mom so bad. The video is there. Yes. It's still there actually. And Junior believes that same journalist is the one who released the other video, or that he talked to him and he said he's not the one. Another person released the video. Now Junior is going to court. Because to do what? To sue the family? He's suing. His mother? She's suing those he thinks gave their information. Because Junior says in some of the guy's submissions, they say that it's them, but the other one said Mama would when Junior he had told both what? In the submission. Now he's saying he wants him to prove evidence. Bring me evidence. That's defamation about the things you're saying. Yeah. But isn't it worsening the whole thing? Like, yeah. Yeah, but you know a statement where, if that statement was said, that is a statement where someone says, like, you killed my someone. Father. Yes. Because it's now. Tukyali ku nsonga za famire y'omugenzi Tamale Mirundi Senior era nga munanga abantu abasinga bavuddeyo ne bawa amagezi ono John Mirundi ne bamugamba zino ensonga okyali mwana muto lwaki weeyingiza mu bintu by'abantu abakoowu timunanga ebyensonyiwa oli bw'ofufuganya muganda wo gw'oyogera amafuukule musobolokera ku makyanga ate yakuyamba nga bamugamba Tamale Mirundi Junior ngenda kuba nga nkutuusaako ebigambo bye yamwogeredde ebibi namwe musobola obyewulirako kyokka bamunekyala bamujjukiza nti oyo omukazi akwewanisa nawe si yakuza ekituufu kiri nti abaana abo bwe balonzeemu ne bamugoba ne babagoba era babayina ekintu kye bakoze kuffe ffenna sisuubira nti wali owuliddeko omuntu eyali akoze omusango ogwetaaga okugoba mu kika
Echimbuwa mshika chinene. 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 Tuinzo umanyibu mba wabavuka na mudi mbwa amba chije. Chije. Kendo kulemu uja kutegera what it means to belong to a family. Wakati uwezo kuleza wama mgobe mfuchika choka nini mfamily tachacha. Yani. Ya kuleta John Mirongo. Mwetuva fena kati wabatu tuuka. Gwaliru dao. Gwaliru dao. Bwana agenda yoro mpaka. Amani. Amani consequences ebintu byanakola because ya kuwa criminal trespass. Gari ya makaga atata wafu John Salimuska. Tosubula kulimia yoku. Ngata kuwade chi. Takuwade rukusa. So, it is unfortunate inti tutuse kwe yore. Kuchinti chitu wae tusubula kukula chi. Okumalida. Okumalida. Angaba tuwade tumale ebida labi yuna. Juni ya vuma muzei ba mgu bako. Tuwabi tulamu ya tuwimala. Wabida wande bako nga njoke deko. Tuwabi mala. Atenga sibi ebi. Mirundi menji. Ebi intu ebi yonabi yonabi hali wochi. Wabida bako nga tuwoke deko. Ebi intu nze nabi malanga ni muzei. Nemu kakanya. So, I think this is unfortunate to do second level. Now, to know to funamo lessons. Nze singa and so Roku Damon and Jugani Junior. As a Mugu is Mazang, it has quite. Now, Nze singa Junior was Roku Damon Pogana, Gobana, Gerana, Mamugambi, Mamugambi. One, Techida Gabu T is the way to one. Of course. Chabun, that a finetu sovia. A choku will. Ayinza okuba nti wano family alaba ntajetaga. Naye ajja kujetaga. Belonging. Okulaba nti belonging ng'obirunginga somewhere is important. Second, thirdly, ebintu bya family abijje mu mawulire. Tebirina kye bigasa. Bo bitekamu mu family mu mawulire. Babasekerera. Ne babagamba bano bantu ki. Ebintu byonna nakati n'okukoze ne mukana mukaza mu mawulire. John Mirundi bamuwadde amagezi bamugambye ensonga za family. Azeesonyiwe nti kubanga naye kisooka oyo omukyala omukulu ampika. Ya muzala na yekade kona kusobola okucha nga bamwefuukidde nga walabate Tamale Mirundi Junior nga naye bamugobe sabiti kale wetuli kusaidi ezewe naye z'ensonga za family nga ziba mpanvu mugonjola kino shidawo kale bwetweyongerayo ne balista timo munange onono gakaba gakumba oluvannyuma lwa Airtel okumubba ssente ze zonna ezibadde ziri ku akawunti yomuyina maaso wano musajja watunga alojaka byamaziga yasuza akaba nakati akyakaba tanaba kuweza akasente kena kuzino kwenye ekonomi yekana mine wichi wa chukumi nga chukubuzeko wenoka nuka ambasu niti ate yero sende zuka mkakadi manaki musoke na mwate mwela bideko tusoboro kwe yongira yo na gali reinali yao ya uwe mbuzi ya teurati ulkula we mutomuka magandona Madame government choose Mutugambe the government choose. Kitenge the government yevunde ko sede muzitute ne manalo ati mutwala sede zape. Sede zetu ko ze mugubi mukama. Ati mutwala sede zape zete nako. Mukama katonda wangu unakwala kola ati musibulo. Madeni na abantu nali bagabe na balope wa mama naye balope wa nitimu omwana mutaga magenda balope wa tata nze balope wa banange lwaki kutwala sereza pe etero kezereza tukoledde bulumi okwala serere kutwala mwene mulya mukama lwaki butukola we butyo banange bakuba kyeyo butukoze butya omwana nabere saudi mukama we namuwa sente zonna n'ozitwala n'olya gwe n'olya nga tobalina watu yanye kamama ne kakola misalala kiro sente zaako n'okwata gwe n'olya atero tubakolere ki banange atero tukole tutya atero kiki banange kale twogere bya bulungi lwaki kutwala sente zaffe
Balista timo msajja watu gakaba gakomba eyo eyatiru yakimukoze yagenzo kebera munaga akasente ke ngaba mulaga balance zero atenga mfunya abantu banji ngaba ngamba ati munaga eyatere tuba sente nina ye babade batyakale muna ejukira company nene enyo rogera ko bayinzo kuyisamu awo embi iranga maso wano nina ni Mr. America ngana ya gamba ba muba milioni 12 yazilika yamala kuchitanda enaku satunga kugamba kwekude Airtel yanziba milioni 12 nemala ku oxygen naku 3 wano badde nsiba mbiyogera buli naku nze nasoko okulaje na wano ndaje na mande tumande abantu abamu ebisinga ngabagama ntubaira tuli mulwali Airtel yanziba milioni 12 nasanga ko mutwalo gumu ne kitundu ntambudde ku Airtel okumale naku ndoza zibadde naku emyezi 3 ngabantu ambuza jangu eno jangu juzi genda pointi jangu koma wodduzi nensanga wabakazi abavudde aluwa abavudde capture abali kusindikira chi message ngabaga mambo account yo bajiblockinze ne bakutambuza no bivako wali mukwano kwango mulaba muita Mavini ali Canada bakamala okumubba milioni mukaga ne kitundu osanga ku account eri zero wendi walekana sisobola kuogera ne kamala okutuukeeka milioni 12 milioni 12 batambuza myezi 3 paka nasanga ko mtwala kumune ekitundu mbadde ntera okujja nenkola live ne videos yina botuka we bakambwe kambwe bayina basikali bakambwe kati bagenda tumbage batisa bagenda tumbage batisa eya Tereza fe muta zite sema ezange ze mwanzi nze gomwa bia ndi lwasama Eza fe muja zitu wa Echo chimala ilira Echo chimala ilira Eza fe muja zitu wa Tenuso mala kola seneza fe mukasana Netumwa na mwone seneza fe Mukwata mkwasi ne mutu Wala Techinja kusobo kaganyabo Mwaka liya matako mulinge imene vye mbizi Noe mtunuli ya misiru sibi ne mikwago Sede zange zime na mati ya kuziro Uwela mekwe kauti ya liku ziro He Uwela mekwe kauti ya liku ziro No matter what we're going to do, we Mwasa miliambu, senye nyo, account is blocked. Sete zange zira zewa. What is my money? Bring my money. Ani akulia ya tele mu Uganda? Ani akulia ya tele mu Uganda? Mwakutuwa wansi na mwela sete ze. No kwata mkwasi no tuwala. Ni Airtel mwagala chi? Airtel tuwakwere chi? Bananga bana Uganda buli aina line ya Airtel gendo kebere serezi hizo kwa taziriko buli aina line ya Airtel gendo kebere stop using Airtel aba eyatero mukomi wate sente za balista timo kalebo toyongera yo mu kibina kya nopu munange mwana muwala luwilaiti yavudde na gamanti yeta kyali 40 soja ebyobufuzi ye abiwumudde kubanga alaba taina shafu na muwabula ate okubeera ku bunke kati kalufini kayanja mwina maso wanonga musekeda yogedde ebigambo bingi nnyo era nga mwatwalide ne prince pongena kubanga mubalekerako masawo zimuzikirize ba mikwano mbasibu hile wano omkama abampele chonu I've been in Uganda naduka kone mvane ne Uganda nengende TZ iba nonya nga sisobala na kusula mnyumba jensa sula rent murieyo mumukera mumanyiteri Museveni wagenda kuja day in day out nine misango jichari ku police but I was fighting in Uganda nkende kumachanga ambye banaye enough is enough nkoze damage munji kubulamu bwange I couldn't do a business nenji tulamu for a month Because manyiba nonya. Newe ngenda ku gatherings, ngenze kuzika, ngenze kola chintambula ne mask. Do you know what that means? Kumwena baria yokuchele, walu watambula ne mask kubanga rani lida nopu. Yogere chitufu, chibaruanya munopu buamalaya. Buamalaya, buliomoye na kujisemu. Fundola iti wavuma familia yange, osizo obucha ino kusosora abantu wano. Buwavuma buliomu, ngoro ozanti ya bitundu biecha mabina kwe imirida. Aba abana banupu bafumi sinawe bakujisemu okuva kadingo ate buli akwe bakakota kudira olimu wa wangure kati fundo light nakula ba wanongo manyira abantu bangi bwosigo obuchayi
no sigobo sosoze bwe wefura ategera ningamba baka fumisi banupo bajja kundetera emisinde kati gwe bakomaze era chotunda mukula bado ku internet bwe butambibwo ne bwona alaja notia wesi sigirize mwenale wabula ne nkula ba mu PLU fundo light kumpe mulajo badowe mulamu abantu mbutu ku defending ngengo butambibwo babu tadde bafutu bigere Nzaba abana mbamanyi the way they kufumita kati gwe bakumaze bakulide mabega ne maso kati ojirese mu piero yu mbo fetu de wali munange tukwaniriza we can not kwaniriza ba malaya dayo je baba nyiro kubasogola sene tuli concentrated. Our president General Woods is meeting people who are going to help him to capture power here. Kadingo bwagenda meeting abasiya zinakweko biza mu bifananye mukabo yonjo. Bwaveyo nalyoka abalya kirindi kati otandise biogere bitufu. Biogere fast ready magera amanyecha aliwo. Bakumaze ngabwo badovu ma abantu. Au you abused my family. Nawe kachakolome atenjagala batene ebinuduzi byo. Ensene irabebo wakulo muwatu wa. Buba dowe mula abantu, buosu ze manga. Bunyo mwenye nakulide. Damovo me family yanga, abuse my family, again. Nze nino musangi kinaguja Tanzania. Nze msao na maganda silipi ya. Elanga ni msao mtendike, atela na angula ni chitongole. Tibaita Bright Future, Spiria, unique manufacturers of baby lounge. Chiko lindagala ya habo, ngalia 100% natural. Ina osteoporosis, ina rheumatoid arthritis, ina ibe nibinye mutawani vya joints, omugongo, afunya accident, banani. Biyo sugenja uwe, kadyo kitegeza omutima, mfasichula kitegeza. Ila, oinomu tutacha jukila unija kudomisi yera vila yu, aina abzimias, memory loss, oinomu wana takula mbundi mklasi, Bana mbumu nizaache ankalana Idegari kula kulu njibwani Kina mpatika kano kufaita prostate relax Kana kandagala kaya ambavano Okuta anda prostate cancer Kaba yamba, okuta anda prostate enlargement Bana mwina cancer atani ikiliza Kani mstede soko veyokumi Mugambi, uba sistao, uba brother, uba mkwano Mugamba ya kusangala kufetano Kagina kuta mkulouza kwenye duwete Nikuwa sozi tezimari Kamu yangu kuipizi ni kwa suze na kuchawo Banami, tuna ex-power man Wabanga ini kwa suze tezina Kanuka yamba, kuipizi ni kwa suze Afuna kulimata ejaculation Wabatu se misawa amala mangu Kanuka andida Waba in harmful bacteria